Zula mazuma, mapuchana ya fea zula mazuma expressa. Wete tuwa tingi deo na tira mbera umaru kakande the unbelievable guy. The guy that you've mounted about mte sokole. Sokole lete kwa te kamera anda gava antwe kenjo limu start. Kutunu ze muko kamu just. Hello, sir. No, no, mte sokole. Derika, usaji akumye usimati baba. Akagato we uno wendo goi. Uno waga magendo goi. Kano kasa tumue bili. Osobola ku inboxing ane tula bangereje tusobola kwasaganya mu ensonga abali mu Afghanistan namba Afghanistan abali mu Afghanistan ngoli Afghanistan ngembere tabuse baganda banga bali mu Afghanistan osobola ku inboxing ako ne tula because embera enzo kubanga sinunje tofire yo fena fena tuli bana Uganda tuli ba Africa tuli wa blacks so tino kuyambagana mu embera yona yona eze otherwise gabo nkugambye abantu bwana mwana abali wa Uganda wentu wa Kenya ninawapenda sana nyo wako Tanzania ninawapenda sana botunulira tuchali kumbera ya ebintu na dale ebintu byabafu na bibaba balese mu family byobusika biki banange bichale so obuzibu ono tuna mukadde wafe yatufako na ye ebintu byebite so obuzibu families ebyetaka bichale so obuzibu era kati program zennine eziri mu line up nga zikwata ku byobusika family taka biki kulwanira bla banzi bake takali yange ziri so many so mubarero kutumizo mugenda as you see in the family where by castola abantu bali memwanyi kitegeza tino we are deep in the village atenga kuno kwenyinyinyi kutibanja kuno kwenyinyinyi kwe bazika mukadde waffe ono tujja kumanya ensonga why we are here today we are going to know but ngabwe nkugambye ensonga zikwatagana ku yettaka ensonga zikwatagana ku bintu bya basika etaka emali yabamule kwasibanye emali yabafu emali yabiki bifuse so rampant almost every day funa masimu agasuka mu 34 ngabanga mba umaru batumbaka ibintu byafe umaru takali yafe bali ba umaru ibintu byafe babitwala umaru kwega manne mpulyanga it's so much so even today yes we are here we are going to handle those issues now because we tuno lira bulungi nyo this is a very old family you walk around, finally they have taken about you that I know. Eventually, I am going to go to YouTube. Yes, I'm going to simani kuchi ku Facebook you know kuri mwanyi se bate sagalo okalukuto wana you finally feel like this we are still in this family and ndagade soka kulaga omanye bintu soka ukaka nebyo okaka ebinwanya family eno je tugenda mu olwalero manyi bonawe aliye andaba o issues zino nzo kubanga nawo zina mu family yamwe oba mu mirwana ajamwe oba gwo munyinyi nyinyi nawo giyitamo because it has become so rough and because this family wa yaina etakabeni no gabolira up go for no boat you can turn around okay riyo nayo niri iti etakali this because it dile so buzibu na tena nyinyi ryo ali wali agalamide amalalo gali wali soka ebintu abana beyaleka ku nsi bafuse ekizibu don't touch the button of your phone katumulemu katininyo tugende tulabe family eno what is happening tukoze tutyo kujigonjola ebintu nti tukoze tutya okulaba nga because na nyumba yonyini nyini ji muzei ji yaleka you can look at it nti muzei na yali yaleka akayumba kano beni mama na tuunda kakataka katono nyo na yongereza ako kali akayumba nazi mpa okali nti muzei kano ke yali alese ngabo okalaba kali kakadiye nazimba kali akayumba nakola ko nena na muzei namukolerako amalala agatairozi
nti echo nacho kireso buzibu nti abana bagamba muzeyi bamukolera batya malalo ga tiles bonona sente bonona sente zatta ku malalo ga tiles muzeyi lwaki bamukola ku malalo ga tiles so otherwise katugende tulabe family eno ngalije tugonjola insonga zayo tuvako. Okay, so we are in this family nga we kugambye and the problems they are facing bizibu family ze ndala ze facing era I'm getting a lot of calls we lwen kula program nge kwata kubyo banji nyo batandi ko kumpera nafe mu maltu ino bizibu nafe bano bale merebye gabya babya fe bano bya merebye bigaga bya fe bano bale merewa simanyi biki bagala tutta so no kila bantu no it's all rampant nta bantu banji bali mukutingana family nyinge zili mu bizibu ebyebusika ebyobugagga ebyabagenzi ebyogabana kwegamana I don't know how we should handle this because kati mpulanga nange I'm overwhelmed emirimu gindi ko mingi eja pro eja simanyi babbe ebyobugagga babbe ebyetta kati ebintu byetta kabiri so fragile nti obiyingira munaye ngo oli mugezi because buli muntu ali mu byettaka abayagala bulamu buwo so it's like this is the same challenge this family is facing today, so we have to find a way of solving it. Embera sinunji, otherwise, let us see. So, mbade mbasawa musabi, tubawe amatu, because whatever this family is facing, maybe your family is facing it, maybe your neighbors, maybe you never know. In future, you may have such scenario family is amatu. So, let's give them attention to this. So, mjebaleko mkwano, mama jebaleko. Amani yako. Rosette. Go on, come here. What do you want? Wali Kenya. Yes, sir. Okay, we'll see what Kenya wa funo tie number ya. Nze na kugobera ku YouTube. Nda bango tasa abantu banji nange kugobera ku. Nae ko kumpobira. Wabadie Kenya okunje. Maze mchalo nyo kati maze mu mwaka mlanga. O maze mu mwaka mlanga. Yes, sir. Okay. Kati kaso kembuze yo je bale ko mpara. Yes, Mama, ama nyago. Kwanje? Ne mukalu gaba rusi. Mukalu gaba. Mukalu gaba aba gwangaki. Aba munyarwanda. Aba munyarwanda olunyarwanda okyalu jukira mama ba bayo da. Ndumani. Olumani? Yo munyarwanda bavuza batya. Uraho. Uraho ne bali mutuna damu ate. Uraho neza. Kati abanyarwanda wave Rwanda wenyine nyiru bawazali bawa. Nzali bwa muno. Kati Rwanda toyina yoko manyiyo. I'm going to go to the house. Ngoje kusanga ngabonda bune kati ngasubote muri muganda kati ba wewe nyibana ba muteso kola ndira kobe na eba luli beri kakati nabo bujja kula banga basemberede kabaka na Afghanistan na Afghanistan yabajja sebo kati nabo bujja kula tuina wano simanyi singi katongole kati yo nayo musanga mulubiri tuina ne dena ona yimba tuina ono ya sekirida Uganda avuga amato no mukazo muzungu naye no mulala ali mengo mudwali sawo wamanyi Mungo mmanye nyo. Nae mufagani sari? Mzungu nae ya kamala muno almost 35 years. Ah! Kakati ndoza muna baba nani katifawa ganda be nyini batu sembeza bali. Katiba nabai abanyala. Bamuteso kola. Basembelede kabaka. Mutu kwa zebu bi nyo wanae. Chwa wala wakabaka aluwala. Nenga batu tebalu miriru wana mutu wala. Because abamwe tolo de. Ujia kula wango mtima kwa ganda. Katiba mama baba nabe dirachi. Mama gambi we dirachi. Mpologoma. Empologoma kati empologoma nya Rwanda. Ngowe nya empologoma nya Rwanda ndalo miriru etya kabaka empologoma nya Rwanda. Uchegira. So otherwise it was just a bit of joke but it is the reality of Uganda. Tino tujja kwekanga mu mase yonga nabambo wabaki abakuma kabaka. Ngati bayina mutima gwa Buganda nyo because Uganda bagenda busana ba mukifeso kola bakoze chamani. Era muino kwetondele gwanda. Mutukoze mu bino ma mkwano akasire konzi buzibuchi mkwano buliwo businga ndi kuyamuzeyi kutakale yatulekera baganda bange nga batandise okutandika okutulugunya mama nja muzeyi yatulekere takadde nawo no kuvao paka eri engulu
Twali tuine nyumba ye ngulu ngankadde. Mama napima kelele na atunda ketaka na alitunda. Kati nyeri asigala fe mzee tuli twali abana batano ababiri ne bafa. Kati bana basatu fa baliwo abalenzi babiri ne batabukira mama. Diri mama lya tunda ko mbuzimbe nyumba eno je tulimu. Kuberi yaliwo yali yagala tuku. Naye kati bana abalenzi bekyusiza bajja ne batunda eryaso ko omukulu eyasuka n'atundako amaze okutunda aze wano kati ate n'omuntu amuddirira naye najja n'atunda eryaddako n'atunda kati olwamala sente ne zibawoomera ate kujja kudda kukigamba mama nti ate neri nerisigadde n'ekijja ewali amalala awo wabweru nago ne bajja nti ne bagatunda kati twebuuza kuyita seo jo tutase tubeerawo tulaba oba tulina kye tusobola okukola kuba abalenzi bo batabuse buli lwa bajja bamalako maama obunkenke nze bannemeseza n'omulimu nzija buli kaseera mbeera wano mbukuume maama naye siina kyakkola kati kambuza maama amajja balako mukwano kakubuza omulundi ogwokubiri obuzibu ki exactly obuzibu ki obuliwo obuzibu bw'abaana era kuntawaanya wano baagala kutundawo kati ate weezijako okulya nange kazi bwe bana atundawo mba nabira nti era nalyawa bangamba genda wafe ate wafe nange si kyajayo omuntu bw'okula n'ova ewamu era oba obuddewo kati nange sinna gwe nzira wafe ate kati nange era nensaba obuyambi obaliko abaana bano gw'obazaala gw'obazaalira ddala mukwano njagala nnyo otunnyonnyole abantu bamanye njagala nnyo otunyonyola ebintu bino abantu bamanye bulungi nnyo abaana bano bataata bwe yali bwe yafa teyabaga teyagabira bintu byabwe kati abalenzi okuwoomerwa nnyo sente bwe baamalawo eri abo kati bazze baagala kutunda nze kyasinze n'okumukwasiza ddala ennaku kwagala na kutunda n'amalalo bagatundire mukati tulinawe tujja kusigala wadde mama bakanyamugo basaba mbadde nsaba otuyambe obeereko okusaidia ffe kuba tutambudde buli wamu buli wamu siina kati suubiri ensuubira ddala wamu wamu nga wa we mwali mutambudde abasirikale wali baali batulagiridde ku poliisi tugendeko tula mu nsonga ezo nitizibayitiramu kuba abalenzi balina we baalabamu abasirikale simanyi ekintu simanyi tibaddamu kutukubikutuyita naye nga nali maama naye omututteyo nga ngenzeeyo naye bwe wali e Nairobi ng'okula wano maama yali abeerawo nani? Yali abeerawo yekka nga ndi abo abalenzi babeera eyo. Abalenzi kati baali babeera wa? Omu ono abeera Kampala. Yali Ndibuga gye bagenda. Omu oyo abeera Kampala, omulala ali Masaka. Kati mbuuza, bwe tubadde tujja ali mwangambye kino baasengukawo kati batandika okubeera wano. Kati wano bajjawo ddi wano batuuka ddi okujja wano? Zeeyi bwe yali afudde nga amaze emyaka esatu. Kati awo omwaka guno ogwokuna ne batandika okusitulira olutalo kuba mwogo ogwaddako ogwokubiri ne batundira eri abo sente ne bazoonoona zonna ne bazimalawo n'eri no baagala ddituunda n'eri amaamu kale olabira ddanga n'ennyumba baagala ddimalawo ye maama bamugoba bagamba agende mbu yakula tacyayebagasa atakyakola ki ngezaako buli kimu kale nze bagamba ne baganya okutereera esebe kati amalaalo gali agataata ani agazimba Bwetwatunda ku ttaka lino eryaliwo engulu ku sayidi awo kuba ennyumba gye twali mu nkadde ne tuterezaako ennyumba eno ezaasigalawo ne tukolako amalaalo yesebo ne tugatereeza paka okutuuka ku sitandadi eyo gye galiko yesebo kati bo bano abalenzi ezaabwe bwe baatunda tebaatuwaako yadde baazitwala butwazi ne balaga mu bajja kola eyo bizinensi zaabwe ne ze baakola oba zaabafiira simanyi komawo ate tugamba naye ne ttaka mu beetaaga ddituunda batugoba maama bamugobera ddala n'okumukuba aba baba baagala mmukuba baagala mmukuba maama ng'akoze nnyo kiki kumutulugunya ssebo okumutulugunya kuba bamutulugunya ne we bajja oba bajja batamidde nakisimanyi tebalagira ddala nti no yabazaala ekisinga okunewuunyisa tebalagira ddala nti no yabazaala abaana abo be bakulu be bato be bakola ki ye be bakulu waliwo oyo omukulu asooka ate naddako kati nze muddako mulundi gwakubiri waliwo yafa wakati awo babiri bwe baafa kakati bwe maama toyinayoko balamu bo baani bogezezaako okwekubira enduulu because olwerwiri maama watuuka okufaananira bw'ati bwe tulaba mbwe kiba kigenzi wala omukazi watuuka okwogera bw'ati n'aggwawo bw'ati ogezaako naye munaye
Mama, abana bano gobazala. Siba kiri waliyo yogende koko nabo obagamba no bichichi. Akemba ngamba bakulirika. Nabagalamba ebo. Kiba chamuita na mama. Kiba chamuita mama. Chikazi bichi chigende ne basajja bala chikunde. No mama katobola chikunde. Yisobola kufumbirwa abo bogira. Nebo balaga etera chamutalira ngaso. Tagulina kubbo. Nyenga mama jukira sigala mama. Mama sigala mama. Kichinkwa senna kusingo ne katonda alaba. Andiba teko tyangu siza ku baganda bangabo. Kuba simanyi. Ba bo yoba ganda banumwe banonga ba tebanna kanzuwe muzeyi katana bakufa. Yes sir. Enkolegana ya bwe muzeyi aliyeke. Bali bana ba bisanga balungi. Yes sir, bo katamse ko tabula tata ro akufa. Nane mama oba muwe chikigo. Yes sir. Mamu echti manego yafa byamuse kaneguba yingira mugwa kutunda taka kati takali diva chai sizo byo munyange teba champulya nenga uli bampisanga nga muganda abo ngabandera bampisa bulungi naye katte chali kutesa tewa chali nebo oyogera nabo tebawulira temuina yoko bachikala ikabantu abasobola kuingira mu nsonga za mwezi nuliya bechikana mula banyaje musobola chikwasana nyama twagezaako bagamba ne babitulamu ne bagenda okulaba ng'ensonga kali zibayitiriddeko babalenzi batumunkira waggulu n'okuba basobola n'okukuba ku bintu bye bakola byonna tumunkira waggulu kugugumuka kati bataata abato bonna ne babireka kati mulwaki namwe temumwesonyo ne mugamba owaayi katumaleke batunde amalaalo gabeerebwa Mwaka mulamba mama lwaki bade tumulabirira mwaka mulamba wakakoma mwaka mulamba mwaka ogwo mulamba mumaze ngwe naveyo nenzija sente zizaita musajja nazo ntudda ku nkumbi enkumbi tuli mampola mpola nekati ye mama aliye nekastalo oza kubiri abana bibali jukira abana boza de batu bokwefula alabira dalanga naye nebwali emmere lingeta mutuka kali tebusobola mutuka kubanga bizibu byetuyisemu bingi ya tubona ebonedde kuva buto kukusoma kukukola kyali kubona abona nekati bwalowooza ne bamugamba mama lya mama emmere yino lya talya alowooza bana bibagala mutuusaako ebiwandiiko by'ettaka lino bibagala okutunda ani alina taata yabiwa mama ta mama gwabiina kati abaana lumuta bajja kukwokya bakujjeko ebiwandiiko ebyo era nina owoyinza bwenaitere ina wabiinza babitere ambe makazi watu Just look at this woman here, Nino feeling a mercy. I just wish to know one a singer to respecting I was at the singer to was at the retiver. I was at the vital moment. If you look at this woman, really, a wood lamb of what you want, it's a sazo at Mugovagan. At what she should be single quagalic exactly because more than every monumba and telling cut day in Zays, they are like a rich mutual magic cut day. I got it really chichi was single quagal. Chibagala. Waliyo yogedde koko nabo nga baganda. Ndabira ddala oba muzungu gwe gwabayingi. Naye okuva edda twateesanga nga muzeeyi waali. Naye okuva lwe batandika okutunda bwe batya ettaka bwe bati ne batunda.
nebo yogera nebo gamba no nze nabegayirira nengeza ko babulira nembalaga sente zabo ze batunda ntiwedde zabafaako bufi ne kati labo ndine mzina bomunazi tundera zijja kufa kuba mama mmuleka maziga nengeza ko bagamba buli kintu babulira ebaina kye babulira wadde se ne kinakuwaza n'abakulu bendeza ko okuleta abalala bale mererwa okubawuliriza yambadde zabasebo tutase ogezeeko balage ntino basobola okuterera. Nenga banabana kitu abasajjo no yali abazalira dda. Yali abazalira. Gabana bogwa bazalo roza lwaki befunda ku kwengana mu kitu. Kuna kwagala kufuna. Kwagala byabwere. Kwagala byabwere. Nate katichi. Seriously, you know. This is so painful. Not uko kukoza mama wo kutoka for that extent. Okay. Ah, god. Wano ekitageza babelera wonda. Pademu yonayo nage bagenze tujageza ko kulinda bana abana tulabo batusobola bagumikiriza ne bakole ki abaje tulabo je nage balale musubira no bana basobola kudanga same basawo okay dasakora wabula yo dachi wabula yo hours make wabula sawa okora sawa tatu tutuwe sawa 3 hours Ado naba jawa. Katika tulinde. Tulinde. Mbande sagala wa manyenyo kino. Waliwari. Tuliba inzo kwa kwa na matajia. So. Katika mbuza mbwale na kuchalo kuno. Yama kumye wabu wakura mirimochi. Kutula u. Kugube ya tabi baba kubandu. Tewa ina mulimubo katika babala senti. Babala senti za. Wanoewali wa ugagabu hawa. Mubutulide. Mutulide wa ugagabu hawa. Babala senti. Kutulugunya mama batunde. Kutulugunya mama batunde. Esimanyo weta kaino wili naguwa uwa subi ya kola chisimanyo neka tondayane tasiza Kutula wante batungu malari Nenjwe na bituli mkulitemu kubwa kutu Okay. Koga mzula mazmano kuchana ya fayazula mazmano space Katuli indaba bubuka Kutugezeko kubani nampola mpola kulave Mbaba na jatovako Katugu mikirizo sabo Mbaba tebazizo tunetuli indaba yudajika mpamvu tujja ku breaking up maybe tujja ku doddako naye katugeze ko gumekeza katano nyade mtulabe tobako baba tubaze I'll come back and inform you naye katu breaking up katika tono nyo tuli Okay, we have been here for almost 1 hour. Bana tebana bakola bikako is like we are running out of patience because chilabika tasokola ngamba tulinde uko na yenzi ndaba for 1 hour tutudde wanu singa twakoze debilata. If it fails we shall come back tulabe butisolo chikwasaganya kati mama kwabuze gwenyabo senjekala soko kumanya nti embera abana bano bogeje bayisamu mama kuchegera baba banywedde ebintu ebatamiza bachi because butubadde wana mu break ebintu byonyimiza really baba batamide ebitsebo era baba batamide kubaje batambulya basiba mukutambula ni bakozesa buli bibapangula kale kuba bajani ebintu bobo bitunulide mu nyumba bibakola omuntu kale omuntu ategera nga tosobola nakubikola. Basobola okujja mama ine ebintu ebyataddeyo katandalo bamera afumbyo bachi ni babiyiwa mwetaka kumulemesa ni bayiwa masuwani mbichi mbikopo chakoze bwakiddamu kumubonyabonya kale bibamutulugunya bingi babera amukolako buli kaseera kujjo kulaba nti alemererwe neye mama chanza nyulira akyagumye wali akukola bayasigala magumba neye wali Nebo benyini wafayo nyo mulemesa. Kale nebagenda kuchimbo, batu hunda kukoke yo manju. Nebagenda uitange fude. Bebajituze benyini alugola. Nebajigenda kenkoko, nebajituga. Bamulemesa kale chajamu sente wano kukula mwenye mafuta. Katio msate juki ya tata yafa. Na hebe njini yewe tusubi lukola akola. Na hebe mbele ntitujisimbi yeri. Maso wolo kujevi jandialu na avisanya o. Mwini ya mtami ya takeri. Maso wolo kulava antibafayo. Wala venti wajana vantu wakulifunde.
Zengeza ako mama yamukuba no bamukuba no mukuba nichimunde bamukuba muliwo yako mukuba. I feel like crying for what he said, you know. Mukumani bachikola nende kuzecho bako ya simani ni mama simani tata te wonderful tata te wonderful de wabale abana batusobedde befunde tibati obate bachali na baganda bange simani simani mama abana bali bakukuba bati. Enakuja itamu, you feel like. Nenga tewe unye, abana be bazala be nyini nyini. Katika mbuze, God, sima nina yako oza. Echisenge cheba sulamu chidi kumpi uwe, necha mamu. Yes, sir. Chidi wali. Yes, sir. Mwasinzi lukutulugu nye mami. Isiwa. Katibu wala piyadala mkoba na makaba wugana. Bewa sigala mbeinga wale sewa. Bewa sigala mbeinga. Mga bayo gede wanaja na palu kila waguru. Wato inana otandikila kugele. Wajabela babi wanani ninsi weba uliche mkoze cho nani wachi sansula ni wachi unona ni wachi unona ni wachi malawo. Niwebuze chokolo wa mzee kwa feru waji wafa. Niwebeera mele. Niwebeera mele. Niwebeera mele. Niwate mdionda njiria. Namo mlava tachalia. Kwa ye wadobiro uza. Taso wana nakulia. Ulikasera vera mukaba. Mukukaba. Kazi watu nukaba linge ya kukoo. Kwa wamuturugunya. Wamuturugunya. Mzele uzande so mlimo. Umlimo ngukudeko. Mwenzie mbele umlimo. Kati kwa manyo chanti na mama wali wamuturugunya. Mama ulikasera saba na iba masimu. Baba sabana iba masimu muleke nkubireko muwala wange muleke nkubireko muwala wange choko mlimo nali nakagufuna ngufu nyengeze yo ndandi sokola kati nange ndabo mlimo te kusokola kunsingira mama kwe kuguleke iyo nzija tembere wana okera lwabo nali nyagadde nkole omuvu omunya umuleka lekera wo kati za chembuza mwe muhine biwandiko. Yes sir. Mama ine biwandiko lwachi temutunda lwachi temutundo bane mugura mama walala. Ndise batu abala kunda mukala watu. Mama wetu mama mwe mama we yamanyira kino chechija taina ja sobola kulaga. Wano wetu manyido baba wetu kulitenze batsina na je manyo kuja keyo je nali kunya kwa. Sina walala we sobola kugenda. Namira dalanga baba tunze takali. Baba wachi mtchona chetu sigaza na balenza lwachi tewetu. Kaka nasebo tutase tutase munange wate tulina kyetusobola kukola togezaako babuulira ogezaako babuulira buli kimu kale kisobola kitutwala maaso tebasobola kituukiriza muzeeyi afudde tetukyalina kintu kyonna ekikakale tekikwatagana n'ekika kyonna kirimu entalo kitugamba mbu watulina taata mukulu asobola tutaasa muzeeyi gwe twali tutunuulidde yekka bw'ati bwe yavaawo. Kati ono mkulu wange yandi ntuzi zanze nankuma akuma. Neka tacha asobola kunkuma akuma. Kubanga muliyo yayingirwa mu kutunda ttaka alaba sente sente kyekikulu sente. Okanga sente zigwawo. Ekyo tebasobola kutegeera kama Katonda wange. Mama. Mama wandi agadde tukuyambe tutya mukwano tunulira tagadde tukuyambe tutya. Nyamba ku butatunda wano butatunda wano nsobola okubeerawo mbe nga nsobola okufuna ekyokulya kati najjawo ekyokulya. Bwe wanaatundibwa ngenda kujjawo ekyokulya era nabeerawo ndi.
kuba babe nyini nabo wano we batukira kati bwe bana amalo kutunda obo banalakawo era bagenda genda balye sente era basigalinga tebalina kati atera ba siku nnumba olo jembanda ze yewa yewa jinyini sina najendaga Nakati mama go mwana mwana gokera kumachagua kera kumachana ositula mulubute miezi mwenda no zala no hiyo nsokirizo kya nakukoba mkwano nakukoba ateze zikiriza nina manya ga mkuba anti kwekwe kubire nduru kuno to akukoba because to ina mali nsobola kuba mvubuka tusobola bafuka basanya kati akukubisa kivuko akukubisa mpi naleta ambi ina bikonde ina bikonde bagalafi balaba ndira buji Ya kuocha za huji. Nemu kuocha. Baga lofe. Baga lofe. Katongo ya kuo. Ateze ya tatitabu. Matukano mwe ambilati ya tatatu. Mbala angina mama na ya tatatu. Ya ya muta. Yokanga ya fawa na ule tulitu lago. Tatabu ya liyafa. Te ya gaba nyavitu na buli mute ya mua. Buriyamu ya muna. Hola banange bamba. Katibu edile ya baku wa wedili. Yesebo wedili yao. Matiye mame yigeli ya tundako. Niteleza ake nyumbeli. Natula bawa ni wasanti data ya imetaka dene. Dene kale yunyo na wanini. Nabube nini na wawa wanga dene. Newe batu ndani wa malawo sende. Ewa ziri ya. Katinzeri ange wedili yao. Neri no wedili. Ne katibu edile gata wa mu mama wali. Mirako na anzi sala na dimu tundako kubanga njakala asigaze wali mako sebo. Ya benda sobolo kufuna mungu mbichi na nangatinanda singate wantisa tisa zena lingo leyo manzileta mulabi hile gumia mama guma chino na chiri guma kuwa wali ya babi ate wali ya babi ya wapabe wali watengera na ukusingu wapote wata bukangangawa wani na ye katiboga wapote sanga na wapote andita usela asunga bali bafa mzei ya taachari umu ya tegeza na wapote wani usanga na wano bali barunji mzei inga wali Oteke chageza na wao utaka unawa nitawese na enewa. Simanyi na kumanya chereza. Okay. Mwine chela chumakala kumama. Mulo uzalu wachi bagani okuli. Atena kete kumanya. Mwine chela chumakala kumama. Mwine chela chumakala kumama. Simanyi. Mwine mbati nisala wajie. Obyo gireko na usiru. Otukole liku msongwa zino zibwe. Lame ntisogolo kuno uwe. Lokale mama avengu okwela lipira mwezi wamu lumba lupi. Lokale wa mulumba. Mkaza akoze za chisigo kunga. Mkaza akoze za guwa wana. Nadalo yu mkulu. Bamukuwa. Bamukuwa. Waliwe siwa ndevuli kaseta. Mio hawa afumbie mele. Wafumba wafumba chii. Okola chii. Toi nachawa. Funo msaje. Nangu hapa funo msaje. Tafumba. Neka tuwebu za ngona afumbi. Wa msaje chita. Taina msaje kwa sikula afumbi. Nze kati ngeri jembatia wengeza hako kuogela. Ninda wanga watabuse ngamba vira. Webaka kana ngate nkoma huku mama mugamba agumagume. Newe buliweba itabuka ngamba vira. Webata kukanga nkoma huku wencho kale vye mbamu ila nangestere donda ba. Yesebo. Kati goli mwana mwala sinu toja kufumbiru. Kati wawa terede. Wabaleke dao kutulugunya mama. Nga wanji ya nange ndawe chida kumasu. Wakua msajia yemba desi na mfe. Okay. Ije mufu na mtasokola wali. Mtasokola uyu wali. Okay, program tuzula mazima. Mpulideo bangambie. Wachigato bangibweli bangambie tino. Bavuka walu wabazeko ni wali ingize ni manju. Walu wabazeko ni wali ingize ni manju. Babi hivo. Njaga la kulaba. If we can break. If we can break then to kolechi. To kolechi. If we can break. Bangambie walu wabaze. Tuliza kwa ina mwriji. Yeah, since we're ready, we are going to break. We're going to break because we want to kill Kubanga. Mwasenguka mugundi. Mwasenguka mujja ni musula. Imagine mu nyumba ya mama wawe mwe bateka obuliri omukulu asula kuno omuto na asula kuli. Imagine nenga muri bantu bakulu. Mwe musinzira okutulugunya mama wawe. So we are going to break then to come out. We are going to solo kogera pana ko. Let's just break a commercial break. Katinyo ndabo basolo bakwata mu ngeri ya chikuru ngatema ko sinze commotion one because just singo butayagala we kulaba anti no kunganya abantu wabwero. Okuleta commotion yetali necessary. So lache bisere singa program jagala nyo zitugure mu nyume koze bwero muleta commotion abantu ne bakakana ne bakola biki. No, I don't know how to manage the situation, but I'm going to go to the house.
No. So, njagala kwogerako nabo ndabo batusobola okutuula mu nyumba tulabe engeri gye tugonjoola ensonga zino. So, kati nnyo then tukomeko. Maganda wange njagala tubere bakakamu. Nzo bagamba nti tubere bakakamu siri mu siri. Okukakandugira okukakanira wanga na ye nyini akitegeera nti twamugamba aveewo. Gwe katugambuze gwe mugamba ngani gwe mama omugamba ngani okuvaawo. Ebyo kumugamba ngani tikitegeeza si gwo kimbuza ya mama oyo talina na magezi. Mama talina magezi. Kibamu it's time with damn it ya kitafimbo agenda kufira wanu. Ita talina wakitaawe. Mama tanina magezo uyu atulabize na kumpitiri ba kutisiba ko mwogere munyi alemedde wano gabano babikola ne tata tata ochigozo wajazo kugwajazo nga echo gamba to badde watobadde na Nairobi ochali okati oyo olulukazi rusirusiru batu za alabanda batu za alabanda kwa libatano kati kwa sigala basatu manya obwagala kufuna otuwagaza ki naye bichile agende bichile otunyonyola bwo kamuzina na mabunya otuwagaza ki ne kiki atuwagaza ki ate yaona rabo yilo akwa chemani muze naba ne ndutano tutu gwenda bona okolota kogende wa kogende wa ajja kuvaa mpazi nga sinze musika nga nasika wano nakati vaa adino kuvaa wa naye kutakalika muze gwali musajja mukuru kwa musika kumyaka jo ogwo tusobola kola muda kya kutunda kya myaka obali ne myaka emeka okwa nasikira wa kitange wano byentunda byakitange wano wano byakitange wano otwaga kola ngani kubuza ngani bino byakikata fe ono omulese ngani omulese ngani Otuwaga wano byafe wano nzo musikala nda wendi tukye wagende kama butwaga tatalo bayali afate abaleka jamwe obyabuza ati obati yatu ogwete bikwata nze nebuza nako kuzubali waki wano wafe gwali gozara etukuba tutunda wafe Tutunda ya wafe byafe lilo kati kama bakati kogera wano wachitao Mama kaka wetunulire weno koze koze weno wedo agendo bile wa mtubire wano si wamwe otwagaza kinengo rochi saka chotwagaza wano genda kati mpayo wi genda we know ya wo tunda zito to go ba kule sengani ya tuna tule eri zese kenake togeza no kwata ku mama wo ere igo je je tena togeza no kwata mama ta ta ina magezi ta ina magezi ina no ta ina magezi wo gaza ta ina magezi ya ho ni wa ba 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 Kwa mwana wangu.
Eriye yalitunda oyo mwami gwo. Diali liliyo.
Yali tunda tata yatugamanya lile. Ave rugende rucyatwagaza kiruwagala ki. Ayagala ki wano twagaza ki. Oba mulibirira nnyo gwekendo mutwala wala fe twagala kutunda. Wali yo kumusajja mulayo kule kumusajja ufumbire. Twagala kutunda wali mudabe ya kitawo tina kulemera wano. Kuzema ina mikono ebiri mukoko. Kogera ki noka nokogera ki. Oba bo wabati mukazi gwe. Ina ikande wa mwe na musenzi na rusezi. Yende wa mwe. Mwana mfarane kawala kumugende. Mwana mfarane mama mwe ya galo mkuli. Chitafe ya kome ya. Chitafe ya kome ya. Luna zezi chitafe ya kome ya. Kusambu tuviri. Tangu lo tuviri. Ate wanu mizambele wa nukukeme zenja kutuka. Tone stula stula. Tumita mkusambele. Abiyo kusambele. Ateze na ganyo mpuzi. Uwe ambiviri. Mkukubi. Na uwe kukubile mba. Onu mama lesa inga chema ni atawaga nyoba. Yes. Yeah, says he ono wazona ya singa polisi gomarese. Ya ono taina wawo ono wazona. Akambuza kwa taina wawo. Taina wawo. Tata wakufaya gamba tino ochajanya mkazi we. Zawasi mukawa mkazi uwa wabi tino batizia. Taina wakufaya. Taina wakufaya. Taina wakufaya. Taina wakufaya. Wano tuwa gara kutumunda uwa. Tuwa gara kutumunda uwa. Yoko waga. Temu matira dani mtu undalie mwasa uko kutunde. Yoko ilala. Ya kwa kwa agenda tuwajia tuwa gazaji. Government ino baba weri ya mtu. Na kumuze, bakana wafababili abafa bafuna uwa. Mkusiranya kwa kusiranya. Bafuna uwa bakana wafababili. Ababili bafuna uwa. Wajaka wakumusajia yomunga koto mvira. Mulebe deko higo. Wayonka ambwa anga nyiko. Kwa kuzalo no mama. Nemu okulo ni wenka. Mwayonka ambwa nyiko koto mvira. Eri ya mama. Mwaya kamaga na kumusajia yomu. Basinyo. Tujia chikola jiki. Ae mede wano. Inchari. Wawa muteka teka do genda. Wawa muteka teka teka do genda. Mba muteka teka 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 ya kukamba. Fetu mutekera tekera. Kaya wawi. Agende wawi. Genda na yu. Genda na yu. Chino chikachi. Kena yu kwa mulumiriwa. Chino chikachi. Mzee. Chokama mzee ya tuko kufana amuleka wano. Mwema guni. Mwari mumsinga msatata mwama gezi. Ah. Tutumule. Wari muganda weo. Wari muganda yu. Taniko tutegeri. We. Esa wazino kutogera kati saazi genda nyo genda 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 nyo atebwe tasobola bakubanga wendi atena okugira ku saazi bwacho wanda mama wo wanda mama marusu na ayisi bwacho wanda mama wa marusu genda ne wo byakabya weka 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 nenga nevu manda runa kugwere wanza ala go kuba mwene bisirano gwesinga oyogera chi oyogera chi Ochwanya kisira no mushezi gero mushezi baba kwa mama woyo kunoko yalo bangane tato yalo bangane tato mama abana bana ko benze obuzaji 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 nesa mama tumule ngirije mogere mama nyoku nyoku bina tumule kena katuza bya nyoko bya tata bina tumule bya tata wa bina tumya mama bya byani Yangi uliyo barua barua baroti barua yabikulaye gendo muzuku gendo muzuku bakuzala wano wano bakuzala fere tuli kudamba ya kitawo tugenda kubeya wano wano ugenda kufiro ya garachi mugenda kufa mekale ungoteka wano kufa wakati wao teka vao mali na budde nanda budde bo
tutamali wano obudde tunaja kutwagala okukola twagala kukunda wano batone simanyi tone mulimo zimadala towe unya golindo olimwana wachikolimo chwelera Tekalina magezi, kalina katalina wabwe, kona kanyabo kalabe. Wakaka ya kalonda wakola chi, wakola uchi wano. Teba kutusibaku wano, utuwaga za achina hii. Tam, oja kutuvira genu wamu olika siru. Omuatu nulanga masikini, omuwebebe. Mbatunu ulide nembula necho kukula. Because muli ba siru, omanyebwe, eba siru ala semba yo. Tuli ba gezi. Okukakana chito tubule bya kukakana bya watu na watu awe mwekeetumya hizo kuloza kategera ne nyumba ndagenda kuba onti kukakana mwana bwe kasowe katranya na chitafe
Achori mo kumanya mwazi kwe. Nao ya kata kuzika mwe yao. Netika fe ya kweko kolanga. Echita nisa walinga mulogo. Kwa sila nyanga chita fe. Kulika kolanga kichija. Nyanga sila nya. Sila mikaya ya vako nukufa kwa. Ancho obusiru buobo. Obusiru buobo. Ina na gogera no yu warumbe. Naba nuka wale kwa katuna kone gun. Sibawa ya kata kumusagia yomu. Mwena mwena kuga mwono. Ya umulo. Mwana wa mwe. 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 Mwana wa mw
yevamu bulijimu nacho temukijukira baba tatijukira dalala we tatopita na bya baba seta ganda kumanya ndagala kutunda uwa niyo rusamba ro sigoro ni rusamba ro no rusamba ro olwa simu na olukalo la maso oba wava wana ngulukazi runo ndo weomeka ndo kwango oluwo olubi luingo utaina wawe luka ngabukanduzi maso wewe na tine kazi baka ndo nacho maji mbongo ndege yogera ko linga ndi sirani teli teli ndo teli bya sirani ndo ya mukuru yele afana ya na mwali nyi olinga mama olinga mukazi na mama yange kwa bibi kazi ya chikazi uzi wona wona eh mwe mukazi uzi wona wona na olinga mukazi suka pole atambula tuvira kwa kati na olinga mukazi kwa ina jawulu ndo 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 yogera olinga mukazi ndo mukazi ile kazi ile ndo ndo waneno ndo na olinga mama u wafana na mama ndinga ndi nakubigere byanganze musika agenda agende agende tu akazacho Saga na kumanya otu akyatuaga ukyayagala kiwano lya fa kati mwe bamanya nta ya wali mudami ekisokera dala tali mudami lya tala kati mudami lya fira wano bwe bamanya nta tali mudami lya tala fira lya fira wano toira wamwe ati tata yapita onda kumule wano wano tawa yanga bati mwana wange basuja ola bamenya lya tsimu yanga mwana wange atujumiza mwana wange nkulabira obusika buno naye kyo yanga kyenda kikole kasuba nga bo bo kyo balacho bo kyo balacho Tata wa fimani wa fimani ga tata wa fimani katiko ogojeke ya tata chichicho wekolede nga bichi byombuza saga ko akulesa kubulire bichi byo bichi byo bichi byo ngamba mungeza mubuza buza tambula gwe nawo otuvire wa mama otumalira bisaba tuje wa tata mtaso kola bichi byo tugara tambula simu simu no mama Nelia bonu
Eriya bwe bali tunda. Kiki kya mugendo kunda? Simanyi. Kiki kya mugendo kunda? Mama eriyeli yatunda ko etono. Nitereza ke nyweno jalo. Eriyo nayo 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 na. Mwete musubuje mukaya eriyo nayo nayo. Nedda ruli eriyo nayo nayo. Eriyo Azo mwelia mwete mwari tuunda, mwete mwari tuunda, elari teri kuata kuu, teri kuata kuu. Erola wa sebo, oyagande ya funeri, elari tuunda eri, tutuunda wanena wasiga, awechitja yutu wagalo kutuunda. Ketutenze, ne kuagala wano, woka, ewaka siru waka kesi wa ujuri wawo. Unaipu wafawe tugenda mwaka, katinanga mwemfaka, tingamazo tuunda wa mwuzi. Tugenda kutuunda wo. Mwemikwana ya jamu mwemukama ya wajara. Tugenda kutuunda wo. Uruachita mwekwe na gintu ya mwenga mwene, uruachita mwufuna kwa jamu. Tugenda kutuunda wo wano, oba tukoze tutio, oba tutia tugenda kutuunda wo waneno kubanga ye wafi. Aa, webu zemu uruachita tugenze edie nguru. Kubanga si wanga tuagazaji otuagazaki mumwagazaki bakulamirano ogendo mumwagazaki ba wano tutundeo kitumwagaza agende wabu atuvire agende wabu kitwagala atuvire singa yali ainaje agenda singa muzeyi yamgoba aja kuvawo aja kuvawo gwandikiza noku abaka kazigo bakutenda obulogo gwe mpozi nasize musika ogenda kuvawo ere dogo terija kumkwate Oja kuvao gende kazi atusiranya siranya kazi ona nkwaje kazi atusiranya siranya da gwe byoyogera ne bwakugamba ati obudampulira anga ye konsa ne biye konsa mbi abwerire musezi walumbo no mola wa mtu nuri yango kugenda nizo kusala na tofa walumbe ngo mazo tundeta kati gwa afuka walumbe ngo mazo kuzala azalani yafuka walumbe azalani kale kino sikuwa kizala kino nze tanzala ave wano nze nange nze nange tanzala na kunzala oyo yena ali ngo bolu kitanzala na kunzala sanza ali atata wo batunda manyiga manyigoba ate mwandigabanyiwo Ula no wajoboja. Ajoboja ngo babu no bobo busaja obukazi kazo obukola jobo. Ave wano. Ajoboja joboja. Ave wano. Mama yakola ne muzeyi. Ajoboja joboja nyi. Era bali bata. Era lisi mu masebo ngabo nakuba. Lulisi ngate ba muta sako butasa nalize jagana kawala muruke kalinye na buli nyi. Yo tolola nawe kati singate tulobana na mubino. Moto kayali kalinye. Alinga agenda no kufecha. Ba muchimanyitino mama amwe yabawe taka ne mulitunda. Ngachitamu yabala amira. Mama amwe nataba kumpanya. Na kwata na haba wenge damu kweli ya ligamba omukazi mumwe sonyo siya atuwa siya atugabila kukubanga anu siwa atata we ewawe je wali
Gwa wabikola, bintu ino biyokayanila gwa wabikola. Era na yote vikuwa takoze ngaba yenze, simuje mbya chitawe. Unalizi jene kayanila keyo. Mama ya tuzala, wabikola babidi. Yabiz. Yogera nyonyo lewango. Ya zala kwete ya zala anzo yonyo. Tuli nacho yogera wali. Yomala yonyo. Wabikola babidi. Ita malaya chikuru nda ya kuzi. Mutambule mtubire. Atu agazachi. Atu agazachi. Atu agazachi. Atu agazachi. Wow. Kakazi, Tuita basajja bo jangu no twagale bo batuli basajja bo wali age atufile wano chita cha ina cha twagaza watu yakubaliko mawo babana 10 tufile neche kitambo cha ina nake cha kugana kufumbira mwezi wa kubu tufile tambulo gende wa eche kitambo cha seri ya kunda mabega teri ya kunda mabega kitambo cha kutimba mama enkuba bo yabakubanganga bajili mwe yasiranya ne tata okubera naka yumba akafana nabo yekati nanka to mwana muwara bakinga pia magezi Chitambo cha nyina che chimutambulira ko. Singa katamwe yakwato musikana abuwo. Chitambo cha nyina. Neti kendira yakalobale to wanu bawo. Oke chitambo cha nyina che chimutambulira ko nokumulira gano kufumbira ku babawe yafa. Obando za yeba kandoza no mulambo. Yera ko lwacho vuma mama okutaba yo nawo. Mama wani, mama wani. Asalani yo. Kasana kuba mama wa muntu. Okusaba yasiranya ko obusiranya bwatu bandifana kwete. Abana none nyoko oyo nyoko nabade bayira gwezo kubulira anti gwezo kutegeza baba bobe kugambye to ono tegera ne kono tegera anti olulula kono tulula waraji otulula waraji nere ave ave wano va wano va wano obano kwao oko kwao nenga enga agwe nakadewa mzona bwa bwa no sputo mo saga na kumanya obo afuda aba afuda afi saga na kumanya na gamba mu mama mukulu wange gwa ndi buli doli teri bya bichi bya mburi ya bichi bya mburi ya mwa siranya siranya da bwa tulula tosobola kukuba mwa siranya na wale no mukubiri ya bwa bwa tulula mukulu da bwa tulula yali afanda bwa tulula mukese mwala mu mureke na mwe bije tukola magala tukawanya magala tulula byaje byaje lokunteka Bulikade kula uba kuba sawo, kwa uba kuba sawo, haka logo kano katuvire kalabe kunda. Katuvire kagende. Tata ina chakola yeka mamo yogwe mulabe. Ate atuvire kagende. Ina chakola yeka, bulichimu achikola na, ya chikola ngana musei. Ati mune yogambo, bichimi yogambo, bichimi yogambo unu. Musei ya mulaba, kwa katibulika sere, luwa chonu mambira. Era motu, chanyo nyola mwana kwa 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 Situagala kumanya etukulu ando wano wano swa kyamwagala wano uloka zino lutuvire lutumalira busera akabana maziga gatu gwamu wabulalu amwe tewali chotunyumiza tewali chot ayega akekera akekera kaliga akataina na manyo mama go yeah seri ya manyo go wano wali wati tafe na agenda tuzenesika
Ate tu wata saachi. Agende mu nyumba. Mzenda banga na lulambo olutambula. Lulambo era luno. Era wazali bwa lulambo. Bwa luba lulambo ba wazali bwa lulambo. Ate bwa luba lulambo go ba wazali bwaki. Era nawo ba wazali bwa lulambo. Wanaki tu wata saachi wano. Lutuvi. Ndari abalambo zali ita wali enye tafalia. Eyo takalia byarabu ze byabalage wali kati mama talonga waneno mama talina kyali yako ze bachi mwamba za mama twagala mukazi watu ze tunulibe no mukazi namaziga neganti tam natalia netalina wafananira balogo ebi bakugamba babi mwamba za bwambazi erado za nechitambo doza kisinga mwalawe boname kati awangana musajja kati ocha kuma kiwanu ocha kuma kiwanu okuma kiwanu mbwa gwe okuma kiwanu one bakana mulambo wano uwo wano wamu waga anti misikano za genda za kane mutabali genda akukozese toru wachikata fe toru wachikata mama mazima dale bie bichiryo Gendo weba kene mutabani wu ya anti hati bao ya focha atu wakaza achu wanu wano wafetu vile sefutunda kukolebe kukola nebi sirani bia mulimu kuyola mulimani teribi sirani bia tuja kuyola ebi sirani bia mulimu kuyola mulimani aha Ozoma zo mufula fulo. Ebisirani bya mulimu kuyola mubimanyi. Zembabuza ebisirani agende agende tuchaende kitu muhagaza atachatuza ozarani wano. Abasiru abawedde emirimu. Ajobo janga ange koferiri akatiko. Nawe no jadiria. Ngandiria ati robo ogulogo bwobo. Kalabe. Nechiche mwabira. Ogo nawe lirie. Kachatina kunna mama. Mama. Ekintu kinange kwano. Etaka lyo nanga lidyo ebiwandiko bitereke bano tewali takali bagenda kutundako obabi obabi tereke oyogeranga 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 nabanono oyogeranga ani oyogeranga ani oyogeranga ani oliyo muitotya oliyo muitotya oliyo muitotya oyomani mutufu sebo byebakola bitufu ava kolanga ava ntachaina chatu agaza mama ngo mulambo tereke chatu agaza Etakali otibagena kitunda. Kalabeno. Kalabeno kwa mwange. Akiri zaachi nyo. Wenzira wano. Kakauli. Bano bagena kuba tebacha sola kuli. Techis. Ave wano. Ave wano. Obo zengani. Obo zengani. Obo zengani. Kutitila kwa gara. Neno sirimbo. Neno sirimbo. Guno simulambo. Sebo nga. Ndairanga. Ndairanga. Zemo sirimbo. Nwa wano. Nyini nyini. Na hitu gena kusengula u. Omalabisera. Tugenda kutunda wano. Aa gwe kankubuze omuyito otyo omuyito otyo omuyito otyo atereza atereza kino chikacha kwatagana nebyetta chikacha bwatereza wano chikacha bwatereza wano mama chikacha abo bola bangazi zokutunda ewamwe ongoba ntunda wa agende Rwanda ano si Rwanda ntunda wa fito obuza kojoza kojoja wa fito yali azwe ko wano muzeyi singa yamanya ntino mama wa kakati kambuze gwe mama utata olache yagalo munya Rwanda Ebe tsagana kubimanya sagana kubimanya yali nsobi yali nsobi kasitawe muri mutamba wewe kujawa mutamba tonge twasamira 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 no siwa mwejebe wa mwe enjaka yone kuto kutuyanyiza ono etuyanyiza etuyanyiza wafu wano wano wafu siwa mwe siwa mwe na yetu ni wafu tuli wafu era tuli no kutunda o mchatunda gende wa mwe wano wano wafu kutunda wano namukole mumuti nawe nyine nyine wobo yakala goberera nyoko muchiteke mu x oba mugenda kumusabo chi ogenda goberera nyoko chi oba mugenda Tugenda kutunda o. Chisirani cha nyoko. Chitambo cha nyoko. Nebo mama nyeba tuweka wagalo kuwela ni baba mama. Tetu wagala kumama. Aina wano muzikule nomu. Chogamba jaku igiri zengale bakolo muzukulu. Sito ino kureto muzukulu. Mbuziza. Ya ino baleto wago ino baleto. Kwa olimu mbuli. Kese wala kureta bazukulu. Olimu mbuli. Nyini chitambo chizibu. Ndete wana bazukulu ba abana bange. Chitambo chono kwa igiri. Buli obu. Busigade obu. Ye muzukulu ye mwana. Mitambo. Cheche mwono. Yari ambala vyo nabyo nabyo nabyo. Teria agenda kunonya teria aliza kunonya agende no sirimbo wanisiwa agenda kufira wanisiwa agenda kufira mama ya agende tujja kunonya chikacha mwenani tambulo agende ne mama wo tambulo agende ne mama wo
Kemudian, tufuna mirembe fetu agala kutunda wa mama kati ya kuletele atambule agende mama atambule agende atuvire etasobwa waje agenda diku atako tugenda miyau tugenda kutunda tugenda kutunda otaina chatwa wanoje tugenda okwogera olinjwa kwayo langa kamera teliko tugenda tunda tetisoboka kamera kutunda agala tunda wano Bananga walo byengendo gama mangu mada secret ngane bano benyinyi nyinyi tebakola ki tebaliwo ne mama tawali agenda kuata ku ndoku walo bwaluzo abalese oba abalese enoku walo bwaluzo ndanku walanga mujagonda otetele byako byako gondo simana wano si wa mwe sagala mujja kwajusa muri kigamba kyemwa ku mama wa Rwanda wano tubaganda fi wano si Rwanda ugene duzeno agenda ko na loza ina cyagendo mutasa loza ina ne cyagendo ku kigamba kyemvumye mama Mwana wangu Walai sasirende sasirende yono mukazi mazima eya situla gino enda enda ya lisiru aba kazi singa bali bamanyire basanga enda ya lisiru enda ya lisiru eyo enda ya lisiru eyo enda ya lisiru eyo singa bakazi baba bamanyiche basitude mu mbuto zabwe ntino sijija kubera bwechiti Eche bitambo byewabwe yo bitawanya ntutawanya ebyebyo tetikwagala sikwagala uwa sikwagala wanoze sikwagala wo enjaga yone kukanude wanenze enjaga kumazewo agenda atwagaza chi agenda wono wamwe bamulamira wano wono wafe uli bano atiyo suwe wono wamwe na yeye uwe uli bachi kachi wono we bamuzala wono bamunala wano tufe tuli baganda tetikwagala tendo muli bana bomusajja Watebwa akera kubacha na bagamba temuli wa family eno ba ya benda tekisoboka tekisoboka kwa kati kwa fulira wano bolinga kagame wachenga oliwa bakagame tekisoboka eri akagame tebikwata kwa bandu mbuza kwa kana nono mukuruwo mbulira chachi kulaga nono mukuruwo kicho kibafana ganya haizo tubulira ko jaza wali mupi ono muwanfu ono munyankole ono munyankole ati watenga obwakera kubacha na gamo no simukuruwo aina yoko kuba kubanyira bonna baizo kulaga kubuziza chachiraga nono muganda wo tutwale mwenyeni okakase aina okubanyi nabo naba abali wano mama muwadembo kera kubacha na bagamba temuli wa chika kino atugamba tata amaze kufa ngati yabyogera ngasobole aone we nchigwe nchisabe nchigwe licho nacho nacho atwagaza ne wagire mama muzura mazima wana kuchana afa ya zura mazima sema mama toja utabanja kugobao chiuli oja kuvao toja kugobao nzokuvana wape venga kwenye mugumira ko nemere mama agenda tandiko jili ati tuina je mama kazi mulabe na bigere bitanzo kuzimba alinga ataina musayi Mugere mazima dala na bigere bizimbi alinga taina musayi nombe bemumuche mumukola yebakana mirambo obusezi yebakana na mirambo gonoza bachi atambule atandu okutambule okay mubabili musezi oyo musezi yebakana mirambo gechageza na oli mulambo nze siri mulambo ne bana aveo musezi gweva wano Oyo nyoko oze. Oga muzura mazima no kutana afya azura mazima express. Kuchubira ngo premier ali mira. Kati ona zene tomuti awa denda ba. Nera ba ojafana ho. Ya ai oko kumanya java ajava wano eno silimbo. Nori limbo. Nori enyinyo. Tumale kusengula kuli omulambo omanyenti o tochaliwo oba.
Ocha kumye eki. Ulira no wabevenga. Ina yogera ngere nga kisirusiru bwe kibera. Ati arabika acha kumye bawa ondo zali mekuvunda. Tugenda muzi kulawo, tugenda tundawo. Aba gwena obusiru. Ona muzura mazima kuchana ya fezura mazima express mu banomba sibude. Mube nyini nyini. Mube nyini nyini. Mujja kaka serigambo byembade muvuma mamamu. Ama for now I salute you out, bye bye. Mbeno mbikoi. Usambu andu ngukuba. Linda ko munako ezo. Tacha ina cha cha twagaza wanu. Kuita wali wanasiwa mwe. Wanasiwa mwanasi. Wanasiwa akagani gende wanagenda kubaganda wanu. Ene sirimbo. Genda ne tubagoleo. Oyo nyoko na ave wanu dabo na nebo cha tuna. Omusajja ochogaza ina. Sawa, mami kwa lesa inachagendo kuyambe kirala. Bikomye wano tugenda ku